Enatuuse wano wentava. Akagambo ka Simon Rock. Awo wentava. Naye nga nkwaniriza. Nze Ssentongo Frederick Lugombo oli ku Lugomvizi Show tuli ku Wandegeya Imaging and Medical Hospital. Gayaza Lutete. Bagamba Wandegeya Jeri. Wandegeya Jeri. Kati lino ddwaliro Fule. Yes. Ate ne liri nalyo ddwaliro. Bwe twali wano program gye twasemba okukola ne musawo Aida Nasolo. Ekibuuzo kino nzikiriza okuba nti abantu bangi abakirina. Ebigambo byayogerwanga amagi yagookya yajja mu nnyembuto n'ebiringa ebyo. Naye okuba waliwo abantu nga ye kennyini yeeweera obujulizi olw'okuba tewali asobola bumuweera. Ng'agamba nyinza okuba byonna mbikoze. Naye sijjanga mu lubuto. Saakozesa family planning mu mbeera ya jjenjeero. Naye omwana munoonyeza akoze eki? Abuze. Ekintu kino kiri common nnyo mu baana ab'obuwala wakati w'emyaka 28 okudda waggulu. Twali tumanyi nti ku myaka 4 omukazi olubuto lutandika okubula ate ng'era si bye byagundi. Naye kati embuto nga bwe twagambanga nti endwadde za sukaali z'abakadde. Kati osanga omwana wa myaka 4 ng'alina sukaali. Kati osanga omwana ow'obuwala ku myaka 28, 29 ng'olubuto alunoonyeza lubuze. Sooka obuuze Munnayuganda akulaba tutandikirawo. Omunnayuganda aleeyo tukomyewo ku Lugonvuzi Show mwatusabayo show egi. Era tukomyewo nti muntu weeyo show ne Mr. Lugonvu nga twanyumirwanga shows. Tukomeddewo ku bakyala kibayita secondary infertility. Lwaki yazaalako omwana omu atuuka ekiseera n'anoonya omwana omulala n'agaana. Emyaka 3 ogenze wala 28 nga yazaala omwana nga yakamala university oba ku university first year n'amala university. Amanya sajja tebakyalabika. Omusajja amufuna ku myaka 29 n'anoonya omwana kusulawo. Ye topic yaffe ey'olwaleero ye tubawadde nga bonus mu 2026. Naffe okubeebaza okutugoberera n'okutwagala tubaddiza eyo topic. Yes. Kiki musawo? What went wrong? Bye tulya, abasajja amagi ge gaasiirira, abakazi mwe mwakozesa ebingi, mbeera ya budde, guno omuzigo gumwesiiga, omuzigo gubafuukidde, omuzigo omukwata mu kizigo mulinga ki, obuzibu buliwa. Yes, so njagala okuddamu ekibuuzo kino. One nga ngamba omukyala olina emikisa egizaala abaana ng'okyali muto. Omukyala alinga nkoko nseera ebiika ekyali nto. Omukyala gy'akoma okugenda ng'akula. Anti waliwo alina 35 ng'agamba ekyali kyo kito. 35 oba mukadde. Obuto bw'omukyala bwe buliwa? 35 omukazi aba mukadde. Omukyala abeera muto ng'ali below 30 years. Ye muto. Ye mukyala omuto. Omukyala bw'osukka 30 to 35 oba okyali mu mid. Bw'oweza 35 obeera mukyala mukadde. Gino egyaffe gye tuyingiddemu tugenda mu ki? Mu mukadde. Omukyala waali badde omakinga sure emyaka 2 kuva ku myaka 2 paka ku myaka 3 opulaningira abaana bo. Bw'oba oluddewo ennyo paka ku 33 kiva ku ki ky'otubuuzizza nti lwaki banoonya abaana? 1. Omukyala agenda okujjukira okuzaala omwana nga n'ekirungo ekikola amagi kigenze kikendera kye tuyita anti-Mullerian hormone. Awo we nakwagaliranga. Ekirungo kino mu ssomero bakiyita tetulina kabaawo tukiyita anti-Mullerian hormone. Ye hormone ekirungo ekivunaanyizibwa okukola amagi ag'omutindo, the quality eggs. Bw'ogenda okula ekirungo kikendeera. Era abakyala abajja ku Wandegeya bakebera ng'alina emyaka 35 ng'asooka okebera ku kirungo ekyo. Bwe kiba kyakka oba weetegekera genda mu menopause. Kyova olaba omukyala asobola okugenda mu menopause ku myaka 35. Menopause zabanga za myaka 5. Nedda mukwano. There's what we call early menopause. Myaka 33 omukyala n'agenda mu menopause. Periods ne zitadda ne mumuwa n'eddagala ne zigaana okudda. So bw'oba okyaliyo ng'olowooza okyali muto manya nti menopause esobola okujja ku myaka 33 n'ofuna early menopause. Osobola okunoonya omwana ng'oyingidde menopause. Ate kyekirowooza onoonya mwana kumbe wayingira dda menopause. Ate menopause kitegeeza menses pause. Nezishwi
okyagira kati ekitegeeza fertility window okoze eki ogifulumye yeyo ensonga esooka. Ensonga ey'okubiri abakyala gye bakola between 22 and 30 ng'abeera n'abasajja ab'enjawulo. Abasajja ab'enjawulo ne bamukuba ebisira ne babeera nga ate bisira ne babeera nga bamusiiga zi infections, zi sexually transmitted infections. Zino infections zijja ne zigenda mu nabaana ne zirya enseke ne zikola ki? Ne ziziba. Njagala okuwa omukyala amagezi bw'ozaalako omwana asooka n'olwawo okufuna omusajja omulala tokyusakyusa basajja waakiri sooka weesonyiwe ofune omusajja omu. Process gyo obudde bw'omala ng'olina abasajja ab'enjawulo ne bakusiiga infections. Enseke zino zikola ki? Ne ziziba. Because ezo endwadde infections zikosa mu ndira, endira ne zitandika okukuluma, endira ne zikuluma bw'ojjanjaba infection gwe gy'olowooza nti is a simple what? Infection. Eno infection buli w'ogijjanjaba ekola enkovu, what you call scarring oba adhesions. Kati bw'okola enkovu zino obuseke engeri gye buli butono n'enkovu zizimba nga zesiba ng'ogenda mu what you call bilateral tubal blockage. Oyagaza omuntu bilateral tubal blockage. N'olyoka onoonya omwana n'osimba n'akagulu. Eno sex okola? Eno sex yimisana nakyo. Byo bisigala biri okay. Omuntu anoonya omwana awujja sex. Ne mu ttuntu obagamba oba oli awo nyinza okuba nafuna kumba oli ku nseke ezaakola ki? Ezaaziba. Ng'omusajja alowooza nafunye ate abakazi abamu balimba gamba siinayo na mwana kumba alina omwana ali mu second. I understand. So okulwawo wano temptation ky'oba olaba ye omuzungu yagamba zaalira abaana bo between 20 to 30. Ekitegeeza muwala wange bw'amala university ne bamutikkira ng'ali ttumbu nsanyuke. Sanyuka busanyusi. Mama wange yaŋŋamba tova ku university nga tolina musajja. Nkwegayiridde mwana wange nga tonnadaga muntu era tadya. Mama wange yambeeranga ku bulago tonnadaga musajja ng'omala okusoma tandika okuzaala abaana. Ate bano bagamba nti no omanyi kyokola sooka okole ssente zo ziwere omwana onaazaala w'ozaalidde. Ennaku egenda kukuluma ng'olina ssente nga tolina mwana olimbuulira ogende mu adoption. Waakiri obeera n'omwana naye nga tolina ssente. Naye bw'ogamba nti nno kansooke nnoonye ssente ogenda kuzifuna ozireete ku Wandega Imaging Center ozitwale mu malwaliro amalala ng'onoonya okuweerera abaana b'abaganda bo. Ate nga temuli wuwo olwo okiwulire kito kyalinga Mwami Lugonvu obugumba ye kibooko ekyasinze obukambwe ku nsi. Aliwo omukazi namulabawo n'agamba mmwe mwogeza bwavu mugamba nze sizaala after I have my money. Obwo bwana bw'ekinaku nze sibuzaala. Oyo asula bubi. Buli olaba ku ssente zo jjukira teri musajja agenda kubeera nawe nga tozadde. Era agenda azaala abaana mu bakazi abalala bw'osigalewo obusigazi. Waba akuyambye. Wakiba si nnyo agenda tambulamu akulekewo olwofuna omusajja omulala obeere mu lugendo lw'okukyusa abasajja olugendo lukyasinza okuba olubi. So twali tuli ku nsonga ey'okubiri eya infections ezijja nga zitawaanya ki abakyala mwaka akaseera n'atuuka mu 30 years n'anoonya omwana n'akola ki n'abula. Ensonga ey'okusatu fibroids ebizimba mu nabaana. Buli bw'olwawo okuzza ku mwana towona fibroids. Bano abawooza kanzaaleyo kamu ak'obuto nkole. Era omusajja wasa omukyalo ow'emyaka 35 and above at your own risk. Ati omukyala tobanja mukazi wa 35 mwana owa 35 bwe ng'omugenda kulyako buli dancing around. Okay. Okitegedde? Ebyokunyumirwa naye okunyumirwa okutali mukaana. Gwe muwase ng'okisuubira nti nno oluusi mujja kugendako mu HSG test ekebera enseke hysterosalpingogram togiwona eyo ogendayo n'owayaago 2 kukebera nseke awo tusangemu ebizimba olwosoke mugende mu theatre bakole ki babijjemu era tobagalantidi nti olwokuba babijjemu jukira babijjamu olumu kikola adhesions nakola enkovu mu nabaana
ekitegeeza eddagala ettongole lyowa wadde bino byonna ebirala tugezaako. Eddagala ettongole eryowa omukazi zaala nga bukyali. Nze era buli muntu afunye omukisa ne mukolako mugamba. Mama wange yakiŋŋamba naye nali sinnasoma busawo. Naŋŋamba lwaki tomuzaala nga mukyali baana bato. Ne mugamba abasajja obamanyi ebyabasajja. Omusajja ky'omwetagako penisi. Maama yagamba akuwa enkwanso za bwereere. Gwe munno omufunye togenda musaba biraalo byange era ndowooza ffe omukolo gwaffe wakagulaba naye nga twagenda okukola omukolo nga tulina abaana bameka 3 ekitegeeza nti nno ye zaabu gwenyinza okubawo lugonvuzi guno omwaka kyebawadde bw'omuwalawo myaka 23 24 25 26 kubanga bw'ogisukka nga tozadde fibroids teeka fibroids abnormal growth ezizimba mu uterus nga zireactinga ku butazaala ejirijja neriyika buyisi neddala bwe lityo kati system nebeerawo ng'ekola what you call fibers agantuntu agazimbazimba negaluka gakusalako jjukira bwe gakusalako otandika okufuna ekikulukutu n'obeera ng'obleedinga abnormal bleeding otandika okufuna painful periods n'obeera nga gwe wennyini gwe yekolako buki obulumba. Waliwo omukazi agamba nti nze ennaku zange zikyukakyuka kamu ku bubonero nga talina nti nga 22 paka nga 27 nga tazimanyi mulimu lwezitalabika nako ne mubaamu lwezijja mu ku 14 ne mbaamu lwezitajjira ddala ne mbaamu lwabuusaawo ennaku. Era ngenda kuddayo ku kibuuzo kyaffe ekyolwaleero omukyala bw'agenda akula ebintu bigenda bikyuka kyova olaba wogenda okula otandika okumisinga periods ogenda ofuna changes emibiri gugenda gukola ki gukyuka. Twasoma mu kusoma kwaffe tulina kye tuyita amenorrhea absence of periods bulwadde tulina kye tuyita menorrhagia heavy and prolonged bleeding singa onabamu omusaayi mungi ne gulwawo bulwadde buyitibwa menorrhagia. Kyo kye tuyita dysmenorrhea painful periods singa periods zinaakuluma okusingawo bulwadde ekitegeeza omukyala alina okoperatingira ku nomo nga periods tezikuluma naye ebyo bijja between 20s 20 kati bw'ogenda oyisa emyaka egyo ebintu bigenda byefuula era olaba ng'otandise omesinga periods manya mukoonaawo periods zisobola okudduka nezibulira ddala. Njagala okukabatema menopause esobola okujja ku myaka 33 kozi nyina kyembuuza periods bwe zibula bw'obwagazi busigalawo oleokala vagina ekalirawo because hormones ziba zekyanze vagina ntandika okukala nobeeranga sweetness tokyawooma obeera tokyawooma vagina negenda ng'ekyuka. There are changes in the vagina or actually vaginal atrophy. Ojijukira nga tujikuba bulungi nti vaginal atrophy eva ku changes in the hormones nga estrogen akuvuddemu ejjanya mu menopause neerebera bweti vagina feeling of the vagina. Enkwaso temukyali ekwaso omusajja yali nongamba like amazi bagiyita batya like ekintu okuba nga kikyakwata anti vagina erebera nobeera nga just olya buli just kutuukiriza mukolo. So tukyali ku kibuuzo kyaffe lwaki abakyala ayazaalako akaana atuuka mu myaka 30s n'anoonya omwana. 1 twagambye age oba ogenza okula bw'ogenda okula omubiri byekuzaala guba gubivaako. 2 netugamba blocked fallopian tubes olwakubanga obeera ofuna infections era bw'olaba omwana we aluddewo kyoba omanya abasajja bangi abagenzi bakola ki nga toli mufumbo. Bw'otaba na musajja wabeerawo abo abeenyigawo bajja ne infections bujjanjaba buli wojjanjaba infection ekulekako enkovu. So wali mu abiri bu infection okajjanjaba n'ofuna olubuto n'ozaala wano kawona nekaddamu nekakulumba eventually nekazibikira eki enseke. So omuntu yenna aluddewo ennyo era bw'osanga omukazi
mbadde ngenda kuwa eddiini yamunaye nenjesonyiwa bw'osanga omuntu mbadde nduddewo nkyekuumye ndi mbeerera ku myaka 4 mugendeko ng'omanyi yalizaala kubanga ali mbeerera teyegasse nnyo n'abasajja ekiyinza omumukuba gemaje okuba nga akoze eki the quality and the quantity of the eggs nga gayebyo oba nga gakendedde yogera ku baalwawo ng'ate abadde akozesa family planning abo nabo bwogereko makkati awo abadde ajja akozesanga family planning methods kati n'atuuka nga ayagala ki mwana buli woolwawo ng'okozesa family planning methods zino zikyusa hormones kyova olaba olagamba family nagivaako periods tezadda family nagivaako nfuutukamu bitole n'atuuka okunoonya omwana nga takola ki nga tamufuna biki ebikyasinze okubalemesa zezo ze mbagamba uterine fibroids bw'ogenda myaka 4 oba ogenze emyaka gya bukadde tukusuubira kwera bazzukulu naye emikisa gikyaliwo naye oteekamu akasente akawerako kubanga hormones zakugula amagi gakuzimbulukusa kyotaalikoze wali ng'oli myaka meka emito ate era osobola okugazimbulukusa ne gagaana osobola ozigula ne zigaana njagala okugamba abantu abalina ssente banoonyezza abaana ne babulwa abaana ate ng'alina ssente n'agenda n'akola ne IVF waliwo gwe twagamba last week tugenda onoonye surrogate onoonye omuntu akuwa amagi akusitulira omwana bwe tokyasobola kukola ki kuzaala nga n'amagi sigage kati ekiba nyanjawulo ki n'okwadoptinga omwana era obanga adoptinze emu ekyo kirungo kye nakugambye kya anti-malarial hormone buli bwe kibeera wansi amagi go tegasobola kukola mwana olina kufuna amagi ga mulala omulala n'akusitulira kwe kufuna ku mwana ate tabawo kiringa omwami yali atalina nkwanso bagifuna enkwanso ewalala ne bazikuba omukazi era omwana batalina DNA tabawe ekikyasinze okulemesa abakyala okufuna embuto obutamanya busudde abantu bangi mu ntata nti abeerawo awo omusawo noonya ssente abasajja twabavaako basajja bayaaye omusajja era penisi ogyetaaga ekuwa enkwanso ozaale omwana ninza kuba embaga no sex before marriage bategeera okitegedde ekintu ekyo mulimu emyaka wano nga basajja bakukwana mu 20s ne mubaamu emyaka nga basajja gwabakwana actually nga gwanoonyeza omusajja omwana kitegeera nze nzaalambuza sinagambako nti omwana nanema okulabirira njagala omusajja kati anzaalamu olwo oluyingidde ameka anzaalamu kati musawo Aida nkolaako ngende nnoonya omusajja gwengwako yenna mwagalako nkwanso sibanja fees sibanja school fees n'afuluma nayingira kawundo ye n'afuluma akawundo ezimpenkoni omwana ng'abuze bade empenkoni etali mu mwana tenyuma era omuntu eyekonsolinga nze nina ssente sirina mwana teri mwana agenda kukunyumira nga mwana wuwo gwe weezaalidde omwana gwe weezaalidde abeera yo own property nti ne bwofa ono mwana wa gundi edda bagamba ngo omutatazadde bamuyisanga manju mbagambye obugumba ze kibooko ku nsi ezikyasinze okuluma okusinga obwavu tanti abantu baga obwavu buluma naye obugumba buluma ate buluma nnyo omukyala kiruma Mr. Lugonvu fe abakazi okufuna omusajja ng'afaayo omusajja omulungi buli omu gwe yali egombye ssente weeziri omwana n'abula so kiddayo bw'oba oli 30 and above omuzungu yawa secondary fertility nga okunoonya omwana nga tomufuna for 1 year singa obeera below 30 years bw'obeera above 35 tukuwa emyezi 6 bw'omunoonya nga tomufuna myezi 6 tugamba lumba eddwaliro bw'oba oli below 30 tukuwa omwaka mulamba nga mwegatta having sex for a full year of unprotected sex every day every month mu nnaku ziri bw'oba 30 years 35 tukuwa emyezi 6 mwebake mu buliri myezi 6 omwana bw'agaana adduka mu ddwaliro 1 kebeera transvaginal scan amagi gakyaliyo toyina polycystic ovarian syndrome otandise okugejja otandise okumera ebirevu otandise okumera olubuto olwo n'amagi gatandise okukola ki obutakula nkulaba okole x-ray
ekebera enseke tezaaziba. Nze enseke tezaaziba, ngenda bulungi mu period. Osobola okuba ng'ogenda bulungi mu period naye ng'enseke zo zaaziba. Akabonero kokka akakulaga nti enseke zo zaaziba butafuna lubuto. Kubanga enseke zo bwe zibeera open ofune ki? Olubuto. Musawo Aida, osobola okugenda period ng'enseke zaaziba ogenda bulungi nnyo. Ate akabonero akagenda okulaga nti zaaziba butafuna lubuto na test eyo hysterosalpingogram x-ray ekebera enseke. Ekyokusatu ojja kukeberayo AMH okebera ne hormones. Tuyinza okuba tulirengana muntu ali mu menopause. Kubanga menopause weba enajja tejjirawo. Otandika okubuukabuuka periods, otandika okugenda mu nga bw'oyosa. Tutuyita pre-menopausal syndrome. Netubaawo ne menopausal syndrome ne postmenopausal syndrome. Bw'otandika okutuuyanirira, wera mukyala wo nga tandise okweyambula, abeera atuyana, ayomba, omanya akageze menopause. Afuna post. Jajja baba bakambwe. Kire yambula, babeera gomesi agisibi. Eba gomesi, abeera agisibi mu half. Ng'olwomanya yikirwa ekibugumo, hot flashes. Ekiro teyeebikka. Omukyala abeera asula akiringitana mu buliri. So mumanya muyingidde mu bukadde bwammwe. Ntandika okwetegekera obukadde. Kati ate tufuna obuzibu nti oli ataamanya egyo emyaka magira mu ddwaliro ng'anoonya omwana. Nga it is too late. Nga muyina asobola okuddamu nafuna omwana. Naye comes with the cost. Kyekugambe nti miliyoni 5 gwe wasevinga ng'okola. Osobola okugabala mu ddwaliro matono nnyo ng'onoonya omwana. Yes. Osobola okugenda mu IVF 3 ne bagalya ate naye takola. Miliyoni 3. IVF costs 25 to 30 million. Yene yokukubamu obulungi. Yokukubamu amagi. Kati savings zewakola mu myaka giri n'ozijjayo n'oziteeka mu mwana ate ne bagamba yagaanye leeta endala. Tukiddemu. Tebadda kuziriza ennyini. Sente ziri ziba zigenze kiba kigaanye. Nakanisa emmotoka teyawonye eddamu ogiterezi. Bwe bakuba amagi ago bakozesa hormones nyingi, bakozesa sente nyingi actually n'okubitereka okubigatta. So bwe kigaana bakugamba tuddamu noonyayo sente endala tuddemu. N'ojjayo era 3 amalawo. Omukyala gwe nakolako nga yali agenda kwesuula mu mmotoka. Yatunda emmotoka yo ogwasooka, yatunda yali Spacio, n'atunda miliyoni 18 n'aziteekayo. Ne bigaana. N'atunda poloti ogwokubiri, miliyoni 32 n'azissaayo ne bigaana. Ekitegeeza IVF eringa visa ya Amerika tekutunza bibyo. Sishiwaddiru okuba nyeze kadirisa visa banajima. Ne sishiwaddiru nti olwokuba pagankubye omwana agenda. Era nalako omukyala agamba abakyala temupapa kuzaala bw'oba olina ssente zo ojja kugenda ku IVF. Mujega. Anti mutamanya. Ojja kuziwaayo ne IVF ekole ki. IVF is just a method. Naba nente. Nze nina ente. Muzikuba amazzi n'etakwasa. Ne muddamu ne mugula amazzi. Ag'enkazi ga 3, ag'ensajja ga 25. Ne muddamu ne mugula amaki amalala. So ekikyasinze okulemesa kyetugambye okulwawo. Ne topiki yaffe eyambyani omukyala anoonyeza omwana. Njagala okuwa essuubi asusiza 35 okyasobola. Singa ebizimba ebyo binaavaamu kubanga basinga bakimanyi nti balina fibroids. Nze njagala okukakasa singa 3 gawera nga tonnazaala togenda kuwona fibroids. Singa emyaka 3 gawera nga wakoma okuzaala ng'olina emyaka 21 togenda kuziwona. Fibroids zo muyeekera jja singa onaaba oluddewo era singa onaaba tozadde mwana. So tugenda zeewala tutya tuzaale. Bine social media omanyi ewabya abantu abasajja mbwamu baveeko teri kuva ku musajja. Nze nakugamba nava Masaka nga nze kufumba kuzaala abaana nzayogera ne mama abaana abeka bana. So mulabire ku nze si mukulu wammwe. Ate okyazaala wangambye yaga mukaaga. Mbulako 2. Sibula Munnayuganda. Munnayuganda ali eyo. Bonus show tubawadde. Ebadde egamba lwaki abakyala banoonyeza abaana nga yazaalako kamu n'atuuka n'anoonyako okubiri ne kabula. Kitopiki yaffe y'olwaleero ne mbagamba nti okulwawo age ne mbagamba ekyokubiri infections nga pelvic inflammatory diseases bwe mujja ku basajja
zitambulira through sex ne ziyingira munda ne zonoona system. Naye mbagamba ekyokusatu ebizimba munda abaana. Ekyokuna enseke okuzibikira n'obeera blocked tubes bye bintu ebikyasinze si mmere. Nakabe kwasa mmere gitulya ennaku zino si mmere. Changes, age, fibroids, blocked fallopian tubes, infections. Abaana b'ennaku zino bawala infection. Infection eri Kampala wano gwafuuka musujja. Infection eri mu baana b'e Kampala. Lwaki toilets, lwaki changes in the men. So infection bekukwata girabe nga mutemu azze okulemesa okuzaala jjajjanjabe mangu omakinge sure nti ekoze eki nti ewonye. Ojja kuzaala abaana bo nga wona abo baagala. System ogikipinga nga namu bulungi weweegattira woofunira olubuto. System bw'ogirisaawo ennyo nakugamba ereeta ebizimba. System bw'erwala ennyo enseke zizibikira n'omumwa gwa nnabaana guzibikira. Saagala kujjukira omukyala twagenda olaba ng'omumwa gwa nnabaana gwaziba nga n'enkwaso ne wayiwayo ekidomola teziyingira zikomawo bukomi what we call cervical stenosis, narrowing of the cervix nga kaziba ne vagina enaatera okuziba. Kitegeeza abaakavaanga ate olwawo okwegatta vagina esobola okuziba. Alayisuwa.